Join us for an exciting evening as we celebrate the Boss Lady Juliet Zoe Day and Gutimbot's birthday at the Seaport Elite Cruise. Happening Sunday, July 28th, 2019 from 7 p.m. till 1 a.m. at 200 Seaport Boulevard, Commonwealth Pier, Boston, Massachusetts. Featuring a fantastic buffet and drinks, live DJ mixes, performances from Jose Chameleon, and breathtaking skyline views. If you wish to be part of this amazing journey, you can pause, record, rewind. Play, pause, record, rewind. Catch your favorite local TV and radio channels on your mobile, tablet, or computer. Download Your TV Channels app now on Android and iOS. Your TV Channels. Record, pause, and play back live TV and radio. Mwese cha mzimbi ya kukubo kulagiriwa Kano kusoboro kumara kubu runji Munsene ya fuke ya fe Weta agobu kugu Obuvamu bakugu abo geru urimi ruotegera Heranga beba fe Aba multi-professional consultants LLC Tulinobu kugumu bie misoro Okuchikiriwa mu IRS Ebie mbalirira Ebie mfuna Paper wako wabu nishika Faxi, sikani Wana zifotokopi bio natubirina Tumanyo kuchikirida wa client bafe Mungerizo na nuku wandesa company Ate tulinobu kugu Nemubira na binji nyo Kade teweka mwanaweka Ngata harina babo Gwenobereyo Ngabu yisebuomu Dawatu, Toremo America, Jangwatu Sange, 703 Main Street, Waltham, Oba 53 Morris Street, Everett, Massachusetts, Oba Kube Simueno, Etali Accessoria, Munana Mukaga Mukaga, Biri Nyamwenda, Emutano Mwenda Satu Oba, Mukaga Mumusamfu, Satu Mwenda Munana, Nyanyakuna Musamfu, Oba, Munana Tano Musamfu, Satu Mukaga Satu, Zero Satu Munana Musamfu, Feba Multi Professional Consultants, Tuliba Koko Mubinji. Omuese Chamzimbia Kokubo, Kulagiriwa, Kano Kusumuru Kumara. Wagalango tunde wali wali nenkunyumiza biri bali woluli mukamrela wetu mwenya wepewana Wankola mubi
Yeah. All your boss. A girl a rain of a vibe, baby. A young black African brother. Yeah, baby. T-O-N. Julie come here, see my new car, yeah. Into no lead dance. Go gone, uncle, no, not the work, come here. At the letter, no, be uncle, to me. To make that busy body, buy your car chance. Then by last year, you forgot me rest. I bet that's a bull like within a bat to wake up fast. But like a bug of air. But when this is it, you're the only one I give my body, but you're the only one I cause it's over, buddy. You're the only one I give my body, but yeah. But when this is it, you're the only one I give my body, but you're the only one I cause it's over, buddy. You're the only one I give my body, but yeah. See the bubble, the cinema, see the baby body bubbly, the world. Yeah. See cola, chirola, see cola, vidola, baby, wimbella, see cola, viaco. Was zook, sensi, was single, bongo, wanga, bubaka. Oh, by the war, vidola. Oh, by the war, sulawa. Yeah. Well, you will be in packaging, say. Bula won't be poor. Oh, cause you more big pinga. Oh, mommy, I'm holding God, yeah, baby. But when this is it, you're the only one I give my body, but you're the only one I cause it's over, buddy. You're the only one I give my body, but yeah. But when this is it, you're the only one I give my body, but you're the only one I cause it's over, buddy. You're the only one I give my body, but yeah. Amanyezi naka dance mu wakati kumenye kansa sulanku wa every city. Agali mubisonda mkule yuchi tunya siga bile ya banyamu kumbuti. Tatinso misa kumukwano kubandilana mbele tata ovele mama. Nkusinga haiti ndi muamvu tukuwe dance tuliva zango. Toba gamba tatoba busa tebalina kumanya bia tulikabo bayuza. Amita toba gamba tatoba busa singa batumanya batule moluko bayuda. Oh by the war bidowa. Oh by the war sulawa. Wali wovi mpake jinze. Bula wambi kuwe. Gogwe nesi ze. You're the only one I give my body, but you're the only one I cause it's over, buddy. You're the only one I give my body, but yeah. But when this is it, you're the only one I give my body, but you're the only one I cause it's over, buddy. You're the only one I give my body, but yeah. Yeah. All your boss. Washington DC tulina abantu banji nyo abaze wano okumukolo kuno era mwabo bo tusangido mwami ono agena twe anjulira atulie bichi bya kusaba jeba kali sebona jeba amanya anze Karim Chembe
Chemba. Chembe. Chembe. Ni dira mpindi. Erinya ganda nyeryo. All right. Ovude Kampala obobirawa. Ah sibira wano. Ovude Kampala. Mola cheka. Kampala ndi musuuzi atenga ndi lawyer. Nkola ni ya bus advocates. Bus advocates. Eh dikulu Gogo House, Gogo bypass. Soko mbulire ebyapa bya femu oli agenda ko echa panga lawyer wate gwe no chi duplicating ano chi omulala. Bitufu. Eh wali ababikula. Nika tingafa abakolonize advocacy ezo mutindo gwenzi yonna. Na tuwaka na kuelu disini tusumama mateka ni tuganoza. Kitu ni zakura vingungevyo. Yes, ewe. Alright. Evi chepe la biyoko? Remember the business? Yes, ndi businessman. Nina eduka mchiku wali ita Sena Traders. That's our company. Tu ina agency za Bidco, Madivani. Nebi ntuwe vive Dubai. Then nakawa, nina osu paduka. Na vudeyonga ntani sene bakery. Bajita Tasty Suggestions Bakery. Mitunga viji mzee. Tukume kwevyo. Ila tuweza manager. Ila tuweza manager. Yetu veyo. Kale, event yonu jisanzote? Event nunji, njagada umuwe mulina. Ngaba na Uganda. Abavu Uganda ni mujeno mnecessary wa America. Kumanga ndabe abantu, abavu de DC, abavu de Virginia, Maryland, Seattle. Mena mwenanga muze nga muli wamu. Atenga mwemanyi mwana watu. So, obovumu, zensubida singapu kenda maso. Nemugattako kubira nga muteesa ku bintu ebiyinza basitula mmwe ng'abantu nga tuvudde ku byobuwangwa ebivaamu ssente nebibagasa nsuubira nti ebiseera by'eggwanga ebya Uganda n'ebya Buganda eby'omu maaso bijja kuba bitangaawo. Alabukoyagala kwambala ngule. Ate. Eh. Kwambala ngule. Tofa yo chuna chechiri. Kijja kugwa inshallah. Ezo. All right. Events where is you? Is this your first event or a second event something? This is my first event here in DC. Yes, ninami kwa nujanga abalala, abasubuzi. Betuwa jana, bwa wade baja before, nienga mbade ndi bize, nienga ninami maliza. Bulika sila nga wawo, mbia wawo nensonge ngana. Nye kulunu nienga mba, ngedi keli mudisi, nginayo abantu wangi. Kange nienda be, abantu wawo chebakula chi? Chebakula. Atenga, nebidi ne wafe, jetuwa vude, bida vika. O vida manga vitambula bisegede wota gukumanya abana Uganda bali na tewo chiche walooza chitambula chitia. Yes, okay, yeah. So kati o twina yuna convention are you coming back? Kakati omanye bintu bya fe advocate nokebera mu diary ni nkakasa oba ndi free. Okay, tuweza manage nandi yaga dokola chi okudda tuweza manage aja bitu bulira kale sebo sese kula nange bwente sebo. All right, be good. Mwe wali nyo. Enjoy ba yembo. You enjoy USA. Ah yeah. I'll be waiting to host you also. Oh, no problem. All right, man. Yes, basaba na wanyawa wetu betutambu de oyu awaddo omukwa ababadde wano tujja kwatu baletira abantu abasinga bonna abamu balabye abamu tujja babaletira ate after that tugenda kubera with the grand finale dinner after this ebyo nabyo nabe tujja kwatu batusa ko wanu ku Diaspora TV as usual. Fire, fire, oh, cause the music be fire, oh, we know we tire, oh. Woman, you're too bonge, katuna, you're too wani, chiki bonge. Style, you're chiki bonge, dance for me, chiki bonge, number one. Woman, you're too bonge, katuna, you're too wani, chiki bonge. Yamanya gangi nze muse bujakatende ambassador wa Uganda mu USA. As you know, Uganda Embassy Washington DC is one of the centers that issue Ugandan passports. However, recently there was a change. Uganda is now issuing East African passports, new passports. The others are being replaced gradually. Now, those new passports are being issued in Kampala right now. What we do, we provide covering letters to applicants, but also on the understanding that this is a transitional measure. In about 1 to 2 months, we will have received new machines that are adapted to the new passports and will resume issuing passports.
The other old passports are being phased out. If your passport is expiring less than 6 months, you have to apply for a new passport. And that new passport will be an East African passport. You have to post your applications to Washington. Then we write a covering letter. We post those things back to you. You post them to Kampala. We are trying to ease it. They are trying to find a courier that can be contracted so that the embassy can entrust these applications to that courier, and the same courier brings them back to the embassy. Then we post your passport to you. But the solution is in this transitional period ending soon, because you know we have been issuing passports. We never have gendered issues. The issues of passports have been demystified, except for this transition. But I'm sure we are going to overcome it very soon. No, that's not true. Actually, they have just been at the embassy processing. They were also training some of our embassy staff so that when they go, they will leave the machines with the embassy staff and will continue with that process. All those who applied for IDs in Miami, in Seattle, they came with their identity cards. Their cards were processed, except that some people did not come. And each person has to collect his ID. What I can advise all the Ugandans that applied for identity cards and have not yet received them, they should be on the lookout on our website for the next time that team will come to Uganda, to USA. But I'm also asking Nira to leave those cards with us at the embassy so that we can identify the owners and pass them on to them. When you say expensive, it is in relation to something. But I'll tell you, since that complaint was raised, we have been researching. Here in the United States, it costs $726. $726 plus a ceremony. You have to organize a ceremony. You have to spend money on that ceremony. In Canada, it is something like $600. In the UK, it is 550 British pounds. So $400 is not very big, it's small. Yes, I think so. People have to know, it is not that we are collecting a profit. No. Government is not, the aim is not to sell to you the Ugandan citizenship. The aim is to render to you a Ugandan citizenship when all due process is done. And much of the expenses go in the due process. All these things I'm talking to you are on our website. And radios like yours are very important, and I'm very happy that this message will reach the Ugandans here and far. Yes. We have been using old methods. Wherever we have had opportunity, like here,
we communicated the message. We're in Seattle, we communicated the message. We do have press conferences from time to time. We communicate the message. But difficult to find Ugandans in one set of mind to read your things. they are very busy. But with many avenues, I'm sure the message will reach. Thank you very much. Thank you. All right, ladies and gentlemen, welcome to Diaspora TV. Alan Watson is my name. Hey, okay. And on this event, tuina abakuru abamu abavudde Kampala bagenda kuba batubuulira omukolo bagusanze batya ate buli kimu kyonna bagenda tweyanjulira maama gye bale. Kale sebo. Ovudde Kampala. Yes, sebo. Omukolo ogusanze otya? Omukolo gubadde mulungi nnyo, abantu ba Buganda basanyufu era basanyufu olwa Katikkiro n'Omumbejja Victoria Nkiz gwe tubadde naye. Yes, sebo. Okay, oze ne Katikkiro gw'okulanga ani mu Bulange? Nze ndi wa Buganda twezimbe. Yes, sebo. Tweyanjulidde nno. Nzen Nasolo Eugenia Semuwemba omubaka agenda okudda mu Lubaga South. Lubaga South. Abe Lubaga South mutulabirenga ddala. Sebo. Mbategeeza 2021 Lubaga South bayina omubaka omukyala omutetenkanya ow'omulembe omutebi Nasolo Eugenia agenda okubakulemberamu era okubaweereza. Check so about the co-pushing of Club and Rubaga South at AJOS in BM. Right again, I'm Kampala Center. Rubaga South, si, Mwen Kolera, Mwen Sula, Era Ninok Sokere Waka, Gasinda Gendate, Ewalala. Ninok Lava and Perezach Tundu, Mwen Panga Lida, Dala Dala, Nansokera, when Yini Yini, Ate Olvanuma, Evidala Nevionger Wako. All right. Murubaga South, kugamba Lubaga yona ne Kampala. Bavuka banji tebaina mirimu. Kati gwe nteekateeka ki gy'otaddeko etabaddewo. Enteekateeka eriwo ya kutandika okuyigiriza abavubuka engeri y'okwetandikirawo emirimu. Nga nze kennyini bwe mmanyi ogitandikawo era nga njirina emirimu egy'enjawulo, kampuni yange efulumya products ez'enjawulo era ng'okuba kennyini kwe ngenda okusinziira okulaba ng'abavubuka. Mbalage chokola avuka bomulembo omutebi kubange byokola webiri nebetaaga mukulembeze era nsubira nti nga banonze mu 2021 Lubaga tegenda kudda mabega ngenda kubatandikira natandika dda ndeeta abakyala n'abavubuka ku mulimo ewange kati lyettendekero kubanga mbalagira ddala engeri omuntu gyatandikamu ne sente ntono nnyo. Olusi n'abatali sente kasoba ng'omuvubuka alina amaanyi ge n'obumalirivu ebintu ebimu tebyetaaga sente byetaaga kwewaayo nze omulimu ogwange ku factory wange kati lyesomero soogera bwogezi wabula mbawa n'ekyokulabirako esebo. Alright, weyanziza nnyo nyabo katulasubire nti ababaka abantu be Lubaga South, right? Lubaga South bajja kulabiranga ddala akagamba akasembayo ku bantu be Lubaga South. Abantu be Lubaga South mbasaba era mbagamba nti beebereremu abavubuka bagende bafune ennanga muntu abakyala basituke omulembe kakati gwakwebereramu abakyala balina okusitula mukyala munnaabwe omukyala olina okulaba ng'ositula Nasolo olabe nti 2021 ng'etuuse omulonde agenda okuwuliriza ebizibu byo. Amanyi school fees bwefaanana, amanyi emirimu bwe gisumbuwa, okunoonyeza abaana emmere ey'okubateera ku ssowaani, okugabulisa abaana b'ekyemisana n'ekyeggulo. Obuzibu bw'oyitamu mbutegeera omukyala we Lubaga South. Njagala ontunuulire ogambe nti eryo ly'essuubi lya Lubaga South. N'omuvubuka bw'atyo bajje balabe bye tukola mu kampuni yange bayigireko tugende mu maaso. Alright, akatalekeka. Bagenda kubuuza ogira mu kibiina kye ky'ogiddemu. Esebo, nze ndi mukyala wa Democratic Party. Era nga ate ndi muweevu ya People Power. Kubanga eddoboozi ly'abantu fenna lye tuyimiriddeko tugendera ku byawandiikibwa. Nze nesigama nnyo ku byawandiikibwa kubanga ndi mukyala mukkiriza, omukyala omukatoliki. Nti eddoboozi ly'abantu lyasuula ebisenge bya Jericho. Eddoboozi
eri abantu ebisenge bya Jericho byagwa na kakati embeera yonna yonna etasobozesa abantu baali bagagenda mu maaso singa basitula eddoboozi yonna ejja kuvaawo tugende mu maaso tewali buzibu omanyi omubaka aliko aweereza naye nze nsuubiza abantu b'e Rubaga nti ŋŋenda kuweereza okusingako era tumwebaza nnyo kyonna kyasobodde okutuusa ku Rubaga South naye mbategeeza abantu b'e Rubaga nze ndeeta embeera esingako era egenda okutwala ekitundu mu maaso weyanzeza nyonya batulabira ab'e Rubaga kalisemu nja kubalaba era bandabiranga ddala kale nyabo tweyanzeza yes basebone banyabo abo be babaddewo abo oyo omuwulidde mubaka 2021 wajjawo e Rubaga South omubaka Katolo Bwama bakwepikira era weetegeke on the other hand tuvuddeyo e Kampala katudde mu bya wano tulabe yuna naye ereeta abavubuka abasinga ono naye sebo gye bali bulungi ebakosebo amanya Kasaija Kugonza Kasaija Kugonza nkulaba nnyo flyers labazeewoobeze yuna tell us more about that. So basically, I'm contesting for vice president of the Uganda North America Association. I've been in America for 8 years now, and I've been in UNA for roughly 6 years. And me being in UNA, I've seen that there is need of us improving on the things we do. And I came here to serve because I've seen most of the VPs who have served in this position have not really done their work. All they have done is organized conversion after conversion. So as a person who has volunteered and served on the different levels in the association, I've seen that my services are needed. And one of the things I've specifically identified is that, you know, the UNA, basically we don't have, like a person who came here 8 years ago, I wanted to join the finance industry. And basically, I didn't have a mentor. I didn't have anybody I would talk to. The UNA website didn't have that information. So I was like, you know, what is there that is lacking? So that's where I came in. I'm like, you know what? The website needs to have professional resources, business resources. Young people who come in, they need to have a place where they can seek immigration services. IT has to help us bridge that gap so that we can help each other. You know, yes. Yeah. How are you going to impress everybody? So I have experience in doing this. I've served in the Seattle community where I was able to do a lot of work involving basically improving the content of the website. So basically with adding content on the website, I have to interact with the different communities, talk to them and see the relevance. The rest of the work of basically improving these services doesn't involve a lot of politics unless otherwise, but usually if you get all it requires is engaging people in the different communities, find the professionals, let it be lawyers, let it be immigration services, let it be doctors or nurses. We need to put all that information out there so that people who need it are ready to seek it. Babe nga banoonya okumanya n'okutegeera ensonga zaffe ebyafaayo byaffe ebyobuwangwa byaffe abavubuka abali kuno oba baagala okweyagalira mu Amerika bate kubanga ebyabwe ebyabajjajjabwe nga babimanyi ekyokubiri mbakubiriza babe bakalaba omuntu atalina kintu ky'amanyi mu nsi akaluubirirwa abavuka abaganda abali kuno bateeka okubaako nga balina ekintu kyalinamu obukugu kyamanyi ekyokusatu mbagambye balemereko mu byonna bye bakola sikola kintu kimu leero enkya n'okola ekirala luli n'okola kiri ekyokuna mbagambye babeere bagumiikiriza ate bakadde baabwe bagambye twagala okulaba nga babaako ekintu eky'omuggundu kye bakola ng'abali mu ebweru wa Buganda basobolera ddala bulungi okubaako pulojekiti ez'amaanyi ze bakola era mbagambye bateekewo akakiiko akagenda okukola ku by'obusizi bw'ensimbi n'ebyenfuna okutwalizaamu bwe babadde obubaka bwange eri abantu ba Ssaabasajja nze abavubuka kye mbagamba bulijjo
kwekuumanga balamu bw'oba oyagala obukulembeze oteekwa kuba mulamu bw'oba olina emyaka abiri kitegeeza nti okyalina emyaka emirala nga ataano era mu myaka egyo ataano totwala bukulembeze n'olwekyo beekuume nga balamu nze kyembagamba bakole kubanga gavumenti ne bwezikyuka tewali ajja kukuwa ssente zonooteeka mu nsawo omuvubuka ateekwa okukola ateekwa obutagwamu ssuubi ateekwa okukuumanga mulamu obuwunza bajja kubutwala mu budde nga butuuse kuba bakyali bato anti abantu abali ebweru ekibabulako kwe kukolamu omulimu naye bafuna mu Amerika waliyo abaganda 500 naye bwofuna abantu 10 bokka nga buli omu yeevaamu dola 10,000 ofuna akakadde ka dola n'obaako emirimu gy'okola kale mbakubiriza okuteekawo olukiiko olugenda okutetenkanya ebyobusizi bw'ensimbi n'ebyenfuna Yes, basaba na banyo batubaniriza nyo wano kwa Diaspora TV. Tuchagira maso na mkolo kuno kwa Buganda Bomu Convention wano in Virginia. Nino mchalo ono, mchalo ono mubadde mumulaba nyo, abadde Kampala mubadde mulaba nyo ku PBS, mubadde mulaba nyo ku mikolo bwe gityo nga atambula ne Katikkiro. Era abamba inzo kuluza toyogera nno mwattu. Era kwa kumulaba mwereso wano, tuulire ebimuvaamu nze nange mbadde manyi toyogera. Nsanyisa okubalaba. Amanya. Amanya bampita Mirembe Juliet. Millicent nga mvudde Uganda ekyandeese kutaputa ndi mutaputa nkola n'abantu abalina obulemu mu kuwulira ne mu kwogera nze ndaba okola bw'oti mbangamba oba okola biki ezo signs betutyo bwe twogera fe abatayogera yes bali baba bakutegeera banno ye baba bantegeera baba basobola okugoberera kiki ekigenda mu maaso ne bakitegeera Kati ffe ng'omuntu wa wansi ebintu bintu tubitegeera bulungi. Babisomesa oba wabeerako n'abantu bwe batyo okuyiga ebintu byabwe. Webale nnyo olulimi luno lulimi ng'oluzungu ng'olulimi lwonna era ng'osobola oddukugukamu nalukugukamu emyaka ebiri era bw'ovaayo bakuwa diploma bagiyita diploma in sign language n'osobola okubeera eddoboozi eri abali abatasobola. Yeah. Kati okolera mu Buganda oba okola bibyo bali ne bakwa identifying. Ndi mukazi muganda naye sikolera mu Buganda. Nkola n'ebitongole bingi. Ekimu bakiyita Sign Health Uganda. Ekirala bakiyita Julia Lule Foundation. Ebyo byonna ebitongole bikola n'abantu abatawulira. Era oyinza okubeera abantu bayinza okuhayaringa for free. Like when nalaba Bibinak Nendowooza nti we can have a leaf. I applied. Nenzija nsobola okuexposinga nti naba n'abantu gye bali era baagala okuparticipatinga ng'abalala. Obeera Katikkiro bw'aba agenda ogenda naye oba just kino kyabadde? Mbaddeko ne Kabaka e Masaka era nga nataputa naye sitera kubabeeramu nnyo because of the work that I do. So holust oyinza obutamanya program zaabwe naye bwe mba mmanya mbeera mu nnyo ogwo mulimu gw'amaanyi nnyo tugezaako okusobola okusaavinga bannaffe abatalina ago amatu so kati kambuuza ekino like you know in a different way nze kati bwe mba nga nange nyinza ogenda eri nimbisoma nimbiyiga omuntu yenna it is the interest bw'obeera oyina obwagazi bw'ekintu okikola n'okiyiga yes era osobola ng'omuntu yenna era tugamba abantu nti nga bw'oyiga oluzungu nga bw'oyiga okuvuga emmotoka oyinza okuteekawo ekyo nti kankisome oba myezi mukaaga n'ofuna ka certificate waliwo textbook ezirina busaini obwo obukubuulira nti kasaini bwe kati kakulagira okola bw'oti kasaini bwe kati fetulaba okola bw'oti okola bw'oti mbadde neetabyemu nnyo mu kudivelopinga obutabo obwo era nga mbuyina e Uganda nga nsomesa abazadde ab'abaana bano okuyiga olulimi kubanga bwe tubeera mu masomero abaana bano olulimi lwabwe gye baluyigira ate ffe abalina abaana abawulira omutandikira waka naye kati bano bakiggala alina kuyigira ku ssomero so omuzadde aba tamanyi lulimi so tugezaako kukola obutabo busobole okuyamba abazadde awaka What do you have to say about the stigma? Gye bayita nti omwana n'omwyita kasiru bakwata ayogera ate n'omwyita kasiru but literally kasiru aba tategeererako ddala ate nga those kids are very bright ekigambo kasiru mbadde nkisuubira ekibuuzo ekyo naye ekigambo kasiru omuntu aba tategeererako ddala abantu bano bategeera
nazze wano mu Washington kwa waliwo omwami akola mu White House. He's an accountant, Chigala, bamuita Peter Lule. So I believe sikasiru, radenga tawulira na ye. Ati abazadde abamu awareness, azala omwana ng'alibu ato, nagwamu amaanyi, naluzinga esuubi, abamu babaita na bikolimo, kas. Sekas, eye wafe Uganda, bamanyino bakweka mayumba. Na ye, tugamba nti abaana birabo, bulibu omuzaala, embrace it. Embrace it, ofeyo nawo okuyiga, omuyambi otyo okusobola okukula, okubeera ng'abalala. Tubalabye bakiggala abasinga, abafunye support mu bazadde, bafuuse eky'omuwendo. Yes. Beyanziza nyonyabo. Ale mukwano, beyanziza. Okay, all the best. All right. Amanya, nze Janet Nabata, Muchibi. Omukolo gubadde mulungi nnyo. Gutegekeddwa bulungi. Highlight yagwo, kye njagaddeko ye involvement y'abaana abato n'abavubuka. Ekyo kibadde kirungi nnyo. Gwe mulundi gwange ogusoose okwatendinga Bibina mu America. Nze nva Bungereza. Bungereza tulina olukiiko lw'omubaka. Omubaka waffe Bungereza ye mu Oweekitiibwa Ronald Rutaya. Nze ndi mukungu ku lukiiko lw'omubaka we Bungereza ne Northern Ireland, twaliramu ne Scotland. Era nga nze muwandiisi w'olukiiko lw'omubaka ate omuwabuzi ku by'amateeka ku lukiiko lw'omubaka e Bungereza. Ekintu ekyo kyogeddwa bulungi nnyo wano, naffe Bungereza tukikola mu ngeri ate y'amaanyi nnyo. Ekyo kyo kye tumanyi nti aba wano ne baba bazze ate ffe batuyigirako mu ngeri ey'enjawulo. Kubanga tulina abaana tubayigiriza olulimi Oluganda, tulina amasinzizo ag'Oluganda mu buli nzikiriza yonna. Ate buli Sande kugamba omwana ava mu nzikiriza yonna yonna, abaana tubakuliza ku musingi ogw'eddiini nga naye ya Luganda. Ate tulina ebika, tubeera n'enkuŋŋaana ez'ebika. Mu mwezi ogujja ng'ennaku z'omwezi 22 tulina olukiiko lw'abataka bonna. Tugenda kufuna abajjajja okuva e Buganda, bajja ne basisinkana ab'ebika, abazzukulu baabwe ne batusomesa Obuganda n'ennono. Era jjajja Kayiira ali wano, jjajja Mutesasira bwe bava wano bonna bagenda London. So ogwo omukolo tugulina annually okugezaako okuteeka culture n'olulimi mu baana. Abaana baffe boogerera ddala Oluganda, balusoma, baluwandiika e Bungereza bangi nnyo. Era we twogerera kati ekisakati kya Nnaabagereka kigenda maaso, nga kiri ku South London gye kisoose, kiveeyo kigende Manchester, nga byonna omusingi gwa kusomesa abaana baffe lulimi na nnono. Nze ng'omuzadde eri aba young adults n'abaana abali mu diaspora, kye nsuubira nti nno kiyamba nnyo abaana kwe kufuna omusingi mu lulimi ne mu culture, babeere grounded okumanya foundation yaabwe, bamanye background yaabwe, babeere ne identity. Kubanga abaana baffe twesanze nnyo mu diaspora nga bayingidde mu bintu nga groups, gangs, drugs, kubanga banoonya sense of identity. So abaana baffe singa tuba grounding mu culture n'olulimi ne bamanya nti balinako gye bava, nsuubira nti ekyo kiyinza obawa omusingi omulungi okumanya ebyeka ate n'okumanya ebya wano n'okubyagala. Nange neya akasembayo akatalekeka njagala okutumira abantu bange bonna, naddala baganda bange ababeera mu America, Boston. Tumira brother wange Wilson Kaddu, brother wange Charles Bosa, ne family yange bonna, Pamela n'omwami, mwena mwena mbatumidde. Ate njagala okwebaza ak'enjawulo abateesi ba Bibina, bakoze omulimu mulungi, bakoze ekintu kibadde kirungi nnyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, tuyize bingi. Miss Uganda yuko yonsula naye, mbeera naye, ndi naye kasimu, eddakiika yonna mmulabako. Muwala wange Jan, I love you. Ne abaka bonna abiranda, nisimanyi oba
Radio Boston yetu ukayo UK. Diaspora TV. Tusobola ogira ba ku YouTube kale. Famile mwe number to me then. My sons Vinny, the big Vinny boy, and Vinny Jr. and Jabez, Jan, Nemwami Mchivi, Bagalanyo. Sabano banya batubaniza wano ku Diaspora TV wenyimiride wano omukolo gwedde munda na yenyimiride no mubako omukuva emukono municipality ah mukono ya Maserengeta mukono municipality muri mwanyi na Zebeti Nambozo kati iyo mukono mukono sawa yes okay abana ba Diaspora TV bagala kuanya ani kwegwani nze yokana muyanja mbaka akikira mukono ya Maserengeta era sentebe wakabonduka babaka abava mu parliament eyomulundi ogwe 10 mu kitundu ekya Buganda ekikulu okugatta Buganda kwe kusooka mu okukkaanya okumanya nti Buganda waliwo ekigigatta bwe bwakabaka bwa Buganda abantu okubeera nga mwenna ababaka muliroyo yadde mwawukanya endowooza z'ebyobufuzi nene mmanya nti kabaka waffe ffenna ne muwagira pulogulaamu z'akola nemuyamba wekyetaagisa omukwongerako abantu kuba mulimu gwaffe ng'abakulembeze ate ne wekyetaaga okuyambako akasente ne mukateekamu olwo oba otuukiriza obuvunaanyizibwa n'ekirala kyennyini okutunuulira amateeka ge tulowooza ne gayinza okuba amabi eri abantu ba Buganda ne tusooka twebuuza emmengo era ekyo tukikoze era okukkakkana nga tusobola okwetuusaako obubaka amateeka ngaagakwanagana ku by'ettaka ne mugasimbire kuli ngabo walabye suga biru ngabo walaba eri regionotia ne balizayo ebyembeera gye tukoleramu naye nga buli mbaka abana ekitundu kye naye twegattira awamu ku lw'endowooza ze tulowooza nti ziyinza okuyamba n'okuzimba Buganda ababaka balwanye olutalo lw'okuttaka buli mubaka ekirungi gwe nga munnamawulire obadde ogalaba akoze omulimu gwe naye omutawaana ogusinga nti ogenda okwesanga ettaka lino nga litundiddwa abasika ngembo ensonga ziri mu kkooti kale n'ensonga eziri mu kkooti ate naawe yadde oli mubaka okulina w'okoma okuziyingiramu naye ng'abamu ate emisango bagirese buyise kubanga ogenda okwesanga abantu abasinga ku ttaka tajjaako nga kinyonyi bwe kigwa ku muti wabaawo amuguzizza ettaka eryo naye nga eitha mu ndagaano y'okugula yatunze ebitali bibye oba tiyategeraganye bulungi n'abantu batudde ku ttaka okwo oba n'ab'ekika abaalisikira kali n'ettaka lirimu erireeta obuzibu ekyaje tulina okumanya nti ettaka terigenda kweyongerako fuuti n'emu naye nga populasoni yonna eyaliwo nga 5 million yeri ku ttaka lya Uganda yeriwo nga 4 million eku ttaka eryo nga bwe lyali era yegenda okubaawo nga tuli 6 million n'olwekyo kyetaaga ab'ettaka okubeera ab'amazima n'ab'ebibanja waliwo okuba omu aba akuusa munne kubanga abamu batundidde abantu nga mwabali eno olyaguzizza ettaka naye nga kuliko abatuuze kwetugenda okudda nga tuyinza kufiirwa nsimbi ekiddira kwagala basengula naye taddewo embeera eteeseganya n'abantu abo n'okwogera nabo ngeri ki gyetuyinza okutuuka kukkaanya wakati w'ab'ettaka n'ab'ebibanja tiwali atakakkirizaamu bonna yes biri ebyaliwo baali baagala kyabwe ng'ab'ekibiina kya NRM okubaako olugimbi lwe bagguse eri muzeeyi kubanga kyali kizibu nnyo kulembeza ate akabondo kano ogamba nti genda osake naye ng'osakira kibiina bwe kuba kusaka olina kusakira bonna abopozisoni ababitegeera n'atabitegeera esebo twali lowoozezza omubaka gw'owosinziirako okukola enneeyisaayo mu bantu engeri gye weeyisaamu y'engeri gy'osanga oluusi okuwakanyizibwa nyinza okukuwa ekyokulabirako nti ababaka bangi abataagikwatako badda mu bitundu byabwe ne baanirizibwa ate abamu abataagikwatako ne badda mu bitundu ne batakola ki kati weeyisa otya baakutuma biki kubanga kyokola oteekeddwa okuba oli mubaka ensonga ezikwatako ziteekeddwa okuba nga zikwata ku muntu oli gy'obubaka olunaku lwaleero njogedde ku babaka waliwo omubaka wa paapa oyo atuukiriza nti paapa byakola ki byayagala RDC mubaka wa pulezidenti oyo akolera ani pulezidenti ambasada mubaka atumibwa mu ggwanga eddala n'atuukiriza ebigendererwa by'eggwanga lye naawe oli mubaka w'abantu olina okutuukiriza abantu bye bakoze ki awo wava obuzibu abantu banaakutuma
kirala gwate no yogera kiki wava okubutakanya n'abantu nilinga nawe ne boba muzadde omwana bo mutuma nakola kyota mutumye era omunyigira kati bwe wava obuzibu naye bw'okola ebyo alina okumanya nti ani mukamaawo nkubuulidde aladdisa mbaka wa president tulina ombaka wa papa ombaka wa parliament abeera mbaka w'abantu kati abantu okoze bye baagala nange neeyanze okwokubalabako wano era mwebala okutwaniriza ate mweyongera okukola n'okuzimba eggwanga ate n'okukubiriza baganda bammwe abali e Uganda obutatwala ne balowooza nti nomulonda bulonzi ssente bazitwale nga kikulu nga muziweereza ate babakoleremu ebyamazima nange nsanyuse nnyo amiina taata Yes, Basavana Banyabo, oyo abadde mubaka wa Mukono South, nga bw'abagambye, omukulu ya Ssenyonga, era bwatyo bw'abadde Muyanja Ssenyonga, bwatyo bw'abadde ng'atubuulira ebifo ku baka ne Paalamenti ya Buganda n'ababaka abatulamu. Alan Watson tukyali ku mukolo wantu tugenda mu maaso, tujja kuba tubatuusaako ebiddako. Yeah.